Government ingeita mu ministry y'ebyobuvubi yayimiriza okuvuba mukene okwetoloola emyalo egy'enjawulo. Entabwe yava ku bavubi ba mukene ate abaali batandise okukozesa ebitimba ebyakazibwako erya kokota nga bino bikwatiramu empuuta ento. Kino kyaleka abavubi ba mukene ku myalo egy'enjawulo okusoberwa olw'obutaba na kyakuzzaako oluvannyuma lw'okuyimirizibwa. Omulabirizi w'emikono NOC Kitoka Godda alambudde abakristaayo ku bizinga by'e Buvuma. Kuno kubadde okw'ennaku ebbiri kufundikiriddwa ekkanisa y'obusumba bwa St. Peter Muwaranda Town Council mu busumba bw'e Buvuma. Eno abaweereza abaloopedde omulabirizi ng'abakristaayo bwe batakyawaayo mu kkanisa. Amakanisa gakoze bubi taata, abakristaayo tebakyawaayo bulungi lwa nsonga emu, enyingiza ya bula. Mu kwogera, omulabirizi Kagoda awabudde gavumenti okukendeeza ku bukwakkulizo obwateekebwawo ku bavubi ba mukene. Kati obajjako ennyanja ne mukene, kigambo kiba kigezebwa, bulijjako obaagala kutaayo emyalo ebiri kubereka gye givuba. Naye ffe tulowooza nti abantu babalagirire engeri y'okuvubamu entuufu, babalekere ennyanja, basobole okufuna ekyokulya. Ate ekirala, mukene y'emmere y'abanaku, y'enva z'abanaku. Ku kizinga kino era wategekeddwayo olusisira lw'ebyobulamu mwe bagabidde abantu beeno obujjanjabi obw'obwereere. Ono akubirizza abantu obutalindanga ndwadde kusooka kubakuba ku ndiri balyoke balowooze ku ddwaliro era n'abakuutira n'okwekebeza. Tufa nnyo olutamanya kye tuli, so nkubiriza abantu okusinga mujje mwekebeze mutegeere bwemuyimiridde mu byobulamu bwamu. Okuva ekiragiro kino lwe kyayisibwa, abavubi ba mukene ku myalo egy'enjawulo bazze balaajana olw'embeera ebasusseeko nga kati abakulira okulwanyisa envuba emenya amateeka bagenze bakkiriza ebitundu ebimu okuddamu okuvuba.